Buli lukya ebbugumu lyeyongera mu kunoonya akalulu k'okujjuza ekifo ky'omubaka wa Kawempe North mu Palamenti. Ekibiina ki NUP kyawa munnamateeka Erias Luyimbazi Nalukoola okukikwatira bbendera mu lwokaano luno. Kati olwaleero yali omukyala w'omugenzi Muhammad Segirinnya, Akandinda Segirinnya, nga naye bulijjo awera okuvuganya ku kifo kino ekyali ekyabba, avuddeyo n'ategeeza nga bwe yeegasse ku munnamateeka Erias Nalukoola. Era nange nsazeewo neneegatta ku kibiina nga saagala kwawuzaawuzamu ekibiina kubanga mwena mumanyi bulungi nti omugenzi Honorable Muhammad Segirinnya yali yaweebwa ekibiina kya NUP card. Okusinziira kwa Kandinda, oluvannyuma lw'okukizuula nti ebigendererwa bya Nalukoola bye bimu n'ebibye, asazeewo amwegatteko bagatte amaanyi okuwangula akalulu kano. Natuula wansi n'ensooka n'entunuulira gurupu yonna eyali ekiyingiddemu n'endabira ddala nti byasinga okwagala era nange byensinga okwagala. Ate n'ekirala nali njagala tusigale ne unity k'ekibiina kya National Unity Platform. Wano ne bannamwandu b'omugenzi bonna bategeezezza nga bwe bali kimu era bakuwagira munnamateeka ono. Omulujjudde era asinzidde mu kifo kino n'akwasa Nalukoola ebitabo ebirimu manifesito y'omugenzi okutuukiriza ebyo bye yaleka tannakola. Ntwala omukisa guno nga mpaayo obukakafu na buli kimu bwe tugenda okulabirira abantu ba Kawempe North omulujjudde, era abanakawempe mwenna tubasaba ti buli kimu kye mwali musuubira mu mugenzi Honorable Segirinnya Muhammad kiri wano era tugenda kukibatuusaako. Ye Nalukoola asiimye ekikolwa ky'obumu ekyoleseddwa Kandinda. Mawulire malungi kubanga gagenda kutwongera okutunyweza tubeere bumu ng'ekibiina ekya NUP nga bannakawempe North Constituency. Ono yeeyamye okutambulira mu mukululo gwa Segirinnya nga yeeyambisa manifesito emukwasiddwa n'obukodyo obugirimu. Abadde yeeraliikirira nga yeebuuza naye kaakati Nalukoola ensula anaagijjawa ey'ekirungo kya Honorable Segirinnya Akandinda ebintu abimpadde era nnyabo nkusuubiza nti ngenda bigoberera. Kati baweranga bwe bajja okutambulira awamu okuwangula akalulu kano. Ensonga zino tujja zikwata bulungi tusigale nga tulafuuba n'okulaba nga tuwangula ekifo kyaffe ng'NUP, ate era bwe tunaamala okuwangula tuweereze bulungi abantu ba Kawempe North. Bano era bavuddeyo ne bavumirira ekyokukwata Ssaabakunzi wa NUP Fred Nyanzi. Mukimanyi bulungi nnyo nti ebintu bino bizze bikolebwa ne tusirika naye tusaba bannayuganda baveeyo n'eddoboozi eryawamu tulabike nga tuvumirira kubanga ensi eno gye twagala ey'awamu ensi Uganda ffenna naffe tuli bannayuganda. Kyannaku nnyo nti abakwata mmundu be tulina kaakano tulabanga abagenze ne basoma obutafaanana bannaabwe abali mu gavumenti ezasooka. Abamu balina ne PhD naye abayo bye bakola bya kivandula. Abeegwanyiza ekifo kino kuliko munna NRM Farida Nambi, munna FDC Sadati Mukiibi amanyiddwa nga Aganaga n'abalala. Teddy Nakaliga agafeeyo ku Spark TV.